Yes, ku PROJOURN Media gwena jo sinzira okubanga we komide kumukutu tugamba mwatu webali kubanga o subscribinga era nonyiga nakakade okusobola kubanga update zonna eziba zigenda maso mu gwanga lyetu Uganda ozifuna bulungi nnyo. Yes, n'olunaku olwalero lukeddenga olulala oba luyite olunaku olwa Boxing Day era nga amawulire agagudde mu nsi tegabadde malungi olw'ensonga nti omukulu Archbishop Emeritus Desmond Tutu chadachi Afudde mu bulamu bw'enseno era nabanga agenze okusinkana omutonzi era nga ekimu se kigambibwa kuba nti omukulu ono Bishop azze alwanagana n'ekirwadde ekya prostate cancer prostate cancer ekirwadde ekyo ekibadde kimubala embirizi naye era amakya galeero omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine chadachi avuddeyo nabanga akomentinga obanga ayogera ku nsonga eno olw'ensonga nti omukulu ono bebamu ku basajja abaamaanyi eggwanga lya South Africa bebadde eina era nga mu mbeera eyo omukulu Desmond Tutu y'omu ku basajja abaaliwo mu kulwanyisa kye bayita apartheid policy n'okuggyawo obwavu mu ggwanga erya South Africa kw'otadde n'okusosola mu mawanga okwali kujjudde mu eryo eggwanga era nga abadde musajja w'amaanyi nnyo to an extent nti yavaayo n'agamba nti omuntu yenna asaidinga n'abantu abatulugunya abantu oyo omuntu talina kubeera na buntu bulamu oba talina kweyita muntu okitegeera n'agamba nti ne wonaabeera Newton nga tolina side naye ng'okimanyi waliwo anyigiriza munne naawe tukubala nti gwe omu ku banyigiriza abadde n'ebintu bingi quotes nyingi naye Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti the news of the passing or the passing on of Bishop Archbishop Desmond Tutu is really sad, but we thank God for his life. It was a purposeful life, truly well lived in the service of humanity. May he so rest in peace. So, omukulu Bobi Wine bwatyo bwayogedde ku mugenzi amanyiddwa nga Bishop Archbishop Desmond Tutu omukulu abadde owamanyi nnyo mu ggwanga erya South Africa ne mu politics owa Africa olw'ensonga nti bebamu ku basajja abaalwanyisa embeera y'abazungu wano mu ggwanga erya Africa oba mu continent eya Africa naye nga ffe ku PROJOURN Media tugamba gwena gy'osinziira likinga commentinga osobola okubanga era osubscribinga update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda obenga ozifuna bulungi nnyo.